gwe mumaanyi mu nsi y'obw'omwoyo bwo mu ggulu lyo wanoonyayo maanyi mabi. Oli mulogo, obba, onyigiriza abalala, okotoggera abalala, olemesa abalala, gw'owalana buwalanyi. Oluvaawo ng'ogamba mbusita nedda amaanyi ge wakuza ge ag'oludda olubi. Naye mwattu twebaza Katonda kubanga naawe wooli. Olw'ensonga twate twalitegedde tutya nti oli mubi. Batulaze ebikolwa bya bubi. Oli sitaani kabisa. Anti era gwe otulaga nti ddala sitaani gy'ali ali mu ggwe. Tuteekwa okubeerawo nammwe ababi tusobole okutegeera amakulu g'obulungi. Tosobola kutegeera bulungi nga totegedde bubi. Kakati ekintu kye mulwanagana nakyo, ekintu kye musabira, ekintu kye mukutula kiri mu mmwe. Wabula mmwe mulowooza nti kiri mu nsi. Kituufu kiri mu nsi ey'abantu